amatenda marungi agogerwako mu butufu ga Allah subhanahu wa ta'ala kusasira ne mirembe birewe kitibwa nabi wa fe Muhammadin sallallahu alaihi wasallam Abu Bakar As-Siddiq radiyallahu anhu bwe yali agenda okufa yayita muwala we Aisha radiyallahu anha yali muwala we atenga mukyala wa nabbi namugamba nti mugende munoonye ebintu byonna ebyobusiraamu ebiri mu maka gange mubirenga mubitwalira Umar ne banoonye ebintu byonna Abu Bakar radiyallahu anhu bwe yalika mu maka ge ng'agenda okufa basangayo Abdul Habashi yali musajja muddu yali amuyamba ku mirimu awaka ekyokubiri embalaasi kwe yali atambulira ekyokusatu omusaala kwe yali asaalira oluvannyuma ne babireeta n'agamba nti mudduke mubiwe Umar ibn Khattab nga sinaba kufa oluvannyuma n'akutuka n'afa ne bagenda okubitwalira Umar ibn Khattab amawulire g'okufa kwe ne gasooka ebintu biyasigaza eby'obusiraamu kyava agamba nti bino byalese eby'obusiraamu nti nayogera ekigambo ekigamba ataba Abu Bakar man ba'dahu nti Abu Bakari agenda kuleetera abakulembeze b'obusiraamu akazito n'omugugu omunene abagenda okumuddira mu bukulembeze era ekyo kyashepinga Umar ibn Khattab okubeera nga naye yagenda okufa nga talina maali ya busiraamu yonna gyatutte biki byolekedde abantu abagenda okubisikira nga baana bo bakyala bo maama wo taata wo n'abalala bonna naye ate ng'ebintu ebyo Allah agenda kubikubuuza ye Umaru yagamba nti rahima Allahu Abu Bakar Mungu asasire Abu Bakari ekabuli gyagenze Mungu ajigaziye olw'ensonga nti abadde mwerufu n'awa good example eri abakulembeze b'obusiraamu abagenda okubufuga oluvannyuma lw'okufa kwe funamu ekyokuyiga wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam.